Nzijja wano simanyi na kumanya. Eh, ha, bannaaye. Eddi leero olwaleero luno oba? Bino byenkunyumiza bya leero beautiful Tom, omukka gwa leero mukwano. Obadde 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 ki? Ekyo naawe okimanyi, mugoyo gwa nsujju, mango tree, mpozzi n'ebyenda bye bitera okuntabula olubuto, mpozzi n'akatogo k'ebinyeebwa n'ebijanjaalo. Ah. Aha, kati ababadde mu takisi. Nkugambye bonna batandise okwesoozasooza nga beesoozasooza ez'ekisiru ng'oyinza ogaa nti bafuwangako bandisigadde weekyo nga badde kantu kangu nnyo naawe. Basigala basigalawo nga balinga nga alinga atalina kyakoze. Beautiful Tom, ako akantu kangu nnyo naawe gwe wabimanyiira twala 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 eri tosobola kuŋŋamba mbu okyankalana bw'otyo mu takisi n'ofuluma n'ofuluma. Tokibrandinga nnyo omukka ogwange tegukyawunya nnyo nga luli naawe naggwamu nze naawe twatwala eri wabula bannange. Olumaze wabula. Tolya emmere leero? Wafumbye ki? Biki by'oyagala? Mugoyo gwa nsujju ne bbiinizi ez'ebijanjaalo naawe okimanyi ate nsukkawo. Omugoyo gw'ensujju? Iya mukwano nakuyiiriza jangu olyeko katono jangu olumeerumeko katono wano eno. Nze Tom Namata nga nze alya ebyo. Naye bannaye oli permanent oli permanent wenna onnenyumiriza muwulira bw'ogamba Tom Namata jangu tulyeko.